ok tuli ku uganda lifestyle mwebara nyo kubanga mutugobera mikoro jange gemusinziramwedda muli mutya abali uganda nammwe abali mukyebaita diaspora yinamukusenyiga ganye okuwona banae nyindo tzikyasa meaendim tezisa nayengatuakbulungi agamba kidkabivenbuzizak wakasolilni kakati bagamba buli ewali ekibi ekirungi bwekijja ofcourseolinaokbabetaba opportunist ngonoonya emikisa abantu abamu babeerawo mukubaza omukulu read omukulu pawl mtabaznembozi neyekweka yazem okulabika mae nngeyaddawa omukulu ono atwasemba okumanya nga mutabani wa muwenja fraion oli gwenabaletea era noza zzike yafuna kbaitik a nkweka okuva tyadamukulabikako naye alabisko ngakubirakm awancairak oba wancaiddeki kayimba kano kayimbaeri kisagrzna waimba enyimba zzimazike bucupa azimba okusiza kummera ebaeriwo imbakmazike ngalaanoa sentelmuabirakerb

omukulu fre ne kalifa ganaga emutadde kafaomaiz bulungi omukuluono nkitambula nga kirioktgeryangi kageoa katambulide mumbera eyo omanyiulabr kabi olina okuyiizao ekikoaekigenderawo finamumesegi yoluyimba agambye nti kansubireema ebaluwa yange wagiraba jenakuwereza nga nsaba mayonzemankola kunjala zammwe omanyi kolao beautipribata fredmza omukulu ono bwegut weguli ogwafredmazayimba katukalindirire vidio yaako mukasakigeko oku pegi ya kalife ganaga mujakasangayo kba enyima eiuireu yamara jiiga musajja no naye nga kayima keeko katabu n1aasa kamakamanyi so byebyo biriwanouganda wo bisanga yasaba nokusaba nti asigemamisabunynjalayot kubaina exrin kekbekale tuli ku uganda lifestyle enkola dga